eyo bwe tujivako waliwo kampuni eya group PSA eri mu ggwanga erya Bufalansa yafulumya emmotoka obukadde busatu n'emitwalo 65 mu kyomwenda tujja kugenda ku kampuni eya Renault eri mu ggwanga erya Bufalansa eno omwaka 2017 yafulumya emmotoka obukadde 40 n'emitwalo 15.13 mu kyomunaana tuyinamu kampuni eya FCA eri mu ggwanga erya Italy ne mu ggwanga erya America yafulumya emmotoka obukadde 40 n'emitwalo 6 mu kyomusanvu tuyinamu kampuni eya Honda ono mu Japan ekola n'emmotoka yafulumya emmotoka obukadde 5 n'emitwalo 23 mu kakaga mu kifo ekyomukaga tugende ku kampuni eya Nissan oyo mu Japan Nissan omwaka 2017 yafulumya emmotoka obukadde 5 n'emitwalo 76 mu kenda mu kifo ekyokutaano tuyina mu kampuni eya Ford oyo mu Amerika yafulumya emmotoka obukadde 6 n'emitwalo 38 mu 7 mu kifo ekyokuna tuyina General Motors oyo mu Amerika omwaka 2017 General Motors bafulumya emmotoka obukadde 6 n'emitwalo 85 mu kakaga mu kyokusatu kampuni ezisinga okufulumya emmotoka mulimu kampuni eya Hyundai South Korea eno kampuni yafulumya emmotoka obukadde 7 n'emitwalo 21 mu 83 mu kifo ekyokubiri tuyinamu kampuni eya Volkswagen mu Germany eno kampuni gyolaba omwaka 2017 yafulumya emmotoka obukadde 10 n'emitwalo 38.12 mu kifo ekisooka kampuni esinga okufulumya emmotoka ennyingi mu nsi yonna ng'ogigasse gyeyina amafulumizo gayo gonna ye kampuni eya Toyota Toyota omwaka 2017 esibuka Japan naye eri mu mawanga ag'enjawulo mu mwaka 2017 Toyota yafulumya emmotoka obukadde 10 n'emitwalo 46 mu kakaga mwana wa tata mbasibudde.